era abatudde wano lwe lukiiko lw'abalangira abakulu b'emituba. Kyesisuubira nti mu Buganda eriyo olukiiko olubasinga kuba lino ly'essiga ebbereberye erikola obwa Buganda nga liddirirwa essiga ly'abataka. Essiga eryokusatu ly'essiga ly'abaweereza omuli Katikkiro n'ab'amasaza n'abalala. Naye nga lino ly'essiga ebbereberye mu kukolebwa kwa Buganda. Ekibuuzo kibadde nti ani kizibu? Abalangira temubeeranga mmwe kizibu. Bw'okitunuulira mu nsonda eyo oyinza okukiraba bw'otyo. Naye essiga lino ebbereberye be baana b'Abassekabaka abaagaziya Obuganda buno ng'oggyeko okubutandikawo linyigiriziddwa eky'omukisa omubisi gavumenti ya wakati. Ekitongole ekiweereza bbo ekikulemberwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ate kye kinyigiriza essiga lye kyandibadde kikolera okugeza abalangira bano tebakyalina bifo bye bayita byabwe embuga zaabwe. Tusaba Mayiga tuwe muganda waffe era twagala tumulabeko era tugenda kugenda Emmengo. Tukusaba President tewabaawo okutukuba emiggo, tewabaawo olutalo lwonna. Tusaba tugende tubanje muganda waffe mu bulungi. Guno omulanga ngukubira Abaganda. Kabaka yatugamba mwegendereze abo abalowooza nti baagala Obwakabaka era ababwogerera ebirungi byokka ebiwoomeranga mu busi bw'enjuki be baagala okumalawo Obwakabaka bwa Buganda. Bannanga Abaganda mwakuba enduulu, temugwanidde kuba nduulu, mwandibadde muuzabuuza ne mugamba omusajja ono lwaki ayogedde bw'atyo. Kabaka yali agezaako balaga kubanga emikono misibe n'emimwa miggale nti Mayiga mubi kubanga yakyasinza okwogera mu Bwakabaka bwa Buganda, yakyasinza okwenyumya nga bw'amanyi ennyo Obuganda. Naye simanyi Mayiga yakazaalibwa myaka 5 mu emeka bw'amanyi Obuganda we bwajja kubanga ffe tuli Buganda. Naye bumanya atya okusinga abalala bonna oba oluli olulangira. Abadde mutusiise bw'empologoma ewulugumye mukwane yaffe tumanyi bwewuluguma. Eno gye mwaleese gye mugezaako okuwulugumya mmwe mumanyi gye mwagijja era abantu bagigobye nti mugizeeyo egende ewulugumira eri. Nze ebintu kasita nabirabyemu Mpuuga eyasoose okupositinga akavidiyo ako ku peegi ye ya Twitter. Nemanya nti Mpuuga is trying to save his friend from sinking. N'akwata ku kabalansi kafe akasigalawo ku 5 n'ahayalinga omwana wa IT. Omwana n'alyoka amufulumiza substandard work. Mu kifo ky'okusubscribinga ku premium basubscribinze ku ordinary ne balyoka bakola substandard work ne bwe kaba kasimu nga ka layisi oba kamera nga ya layisi ng'erikodinga tesobola kusaliriza. Tesobola kusaliriza ate empologoma eri mu kuwuluguma. Olupapula lwennyini olusomwa lutengejja nga kitengejja ku nnyanja. Entebe kwatudde etengejja nga kitengejja ku nnyanja. Background yonna etengejja eti kamera yawe esaliriza. Naye nga ye bw'omutunuulira kuno kwonna talina watengejja n'awamu ne tumanya nti eno AI kyabuzeemu. Kati abaana ba VAR ne bajja ne baŋŋamba nti laptop weetegereze bulungi. Omutanda tayogerangako ng'asoma kiwandiiko kyonna nga talina specs z'omutanda ziriwa. Ngamba wamma naye yagenda okumulabako e Namibia ku bifaananyi bye baafulumya. Era omutanda twamulabanga specs ze zimuli waneeno ku kido tazita newankubadde yayina talina byasoma nga kitegeeza nti atambula nazo era zaafuuka kitundu ku ye buli waabeera aba nazo. Naye ku luno omwana ebintu bwe babifumbye tebyayidde mudde yabaddize sente zammwe. Era kati mbaleetedde AI entuufu abatagimanyi butya bwekola. Lwakuba nayagadde mbaleetera omuntu gwe mumanyi obulungi lwakuba peegi y'omwana oyo embuze yateranga kukozesa nnyo kifaananyi ky'enanga n'eddoboozi ly'enanga najja amwogeza ebintu nga bya busiru. Tukimanyi nti enanga nti ayogera bya busiru. Naye ono omwana yamwogeza ebintu nga bya busiru extra nga osobola otegerera nti kisiki seenanga wabula AI. Unfortunately peegi eyo embuze naye bwe nabangifunye nga ngitegedde kubanga era abaana babeera kuno nababira abajja kuntaaga nga nti neeno nja bibaleetera mu mulabe. So kati mbaleetedde Morgan Freeman olabe nti baleeta ekifaananyi kya Morgan Freeman n'eddoboozi lya Morgan Freeman naye nga Morgan Freeman si ayogera era ne bakulaga wali eri n'omuntu yennyini ayogera ne fake Morgan Freeman. Nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu esinga obulungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera bitali byabulamu. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo
ate n'okutaggwamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna era bw'owuliriza eddoboozi lya Kabaka bye baleese bineno bye baleese ekividiyo kyabwe nkiwulira nga kirimu eddoboozi liri robotic nga Kabaka ayogera nga roboti mulimu ka roboti naye nga ate bw'owulira eddoboozi lya Kabaka mu sipiikize endala biri ebitali bya kiyayi owulira eddoboozi lye nga liseeyeeya buseeyeeya lirimu engeri y'oluwalabu lulimu gunna oliwulira liringa eryagala ofulumirako mu nnyingo twebaza abantu baffe likuwa kafiirwa akakenjawulo naye lino liri robotic yansinziira wano mu kiseera kino okuwummulako ddala n'okujjanjabibwa ku nsonga nga bwe tutera okwogera bulijjo obutonde bw'ensi amaanyi gaffe n'endala zonna kwegatta. ezitunyigiriza Tukubiriza abantu ng'Obwakabaka okusigala Uganda okutwalirawo. owulidde enjawulo y'amaloboozi ago bw'ogawulira osobola ofunawo enjawulo nti liririmu roboti lino lyerya ddala. So Mayiga Abaganda bajja okukuyigiza emikwesese gy'emmese ojja kakasa. So eno empologoma yammwe gye mwaleese mukwano mugende mugitwale ewulugumireko ewalala wano kukana akaalo tejja kuwulugumirawo bagenda okutwalamu emisinde. Nze mbabuulira Amoti. Nina mukwano gwange namusindikidde ku vidiyo etambula musajja abeera ku kompyuta ye kwakolera era ebintu byonna bye bayita editing ye Kabaka mu byo akonfamize n'alaga nti eyo vidiyo si ntuufu. Eyo vidiyo si ntuufu era agambye eyo vidiyo eri edited kubanga nze nasoose ne mugamba bino ebirala nangamba ebyo byonna bisoboka nemugaba ekifaananyi ekikola kiti nagaba ebyo byonna esobola okubeera nga namu naye nga kikola bwe kityo n'abinnyonyola nangamba naye bwe naagenda ku kompyuta yange nja kakeberako mbadde ku live nankubira nangamba eno vidiyo si ntuufu n'akamu kubanga oli agambye nti tewera na 50 okumanya nfunnyo neneeraliikirira neŋŋamba bannaaye oba kyendowooza sibanga kyendowooza kyekigenda mu maaso sibanga kyendowooza kyekigenda mu maaso ku Mutanda. Era abatudde wano lwe lukiiko lw'abalangira abakulu b'emituba kyesisuubira nti mu Buganda eriyo olukiiko olubasinga kuba lino ly'essiga ebbereberye erikola obwa Buganda nga liddirirwa essiga ly'abataka. Essiga eryokusatu ly'essiga ly'abaweereza omuli Katikkiro n'ab'amasaza n'abalala naye nga lino ly'essiga